Kigudde Waani, ekutuzi wako. Satu hash, okusasula ne momo, kwa bwerere. MTN Momo. Ngabali wa mune. Cad, to redeem your reward. Regal paint, even the walls like it. Alright, kulisa mkumulamo, tuchari fena, Kigudde Waani Avenue Drive stress free, nzena nifiga aliboksana nyinga tedula Professor Majegere. Njagalo kweba zanti mwebale nyo, okutulaba mwebali redala, mwebali kuwagira MTN, everywhere you go, ategwa akozesa merchant code yecho chikulu nyo, abantu menatuba kubiriza abali yeyo, ntubo tunda mere, mbo tunda chicho nacho tunda, abera ne merchant code, abantu bangu irwe, rwenso ngebi chupribinji, abantu batamlane sente kumomo, wecha sasulebu. Sasuzi wali onyiga sita mukaga tanu sasa tuhashi esi aungo sasula koteka merchant kodi yoyo wogenzo guloba nyama wogenzo gulachi no chikakasa alright kujukiza banafa barigo paint abagama ntisige nyumba yenyirire we yagalire munju yo ngatonafa ulide mukwano echo rigo paint banafa bakwa lanji enunji ereyo mlembe alright tulimu amefuga Uganda weze miaka nkaga mugu munga yefuga Neguo jiraba wa eroi na kemeka. Chiche chiba chikolebua echukemu. Gwe cholaba, omulala chalaba. Woli wendi cholaba chendaba, oba. Obidabo otia, gwe nga gwe. Aha, mefuga, Uganda yefuga miaka nkaga mwoku. Katisimanyo obo ina kemeka, tato uli otia. Bulonji sewa. Bulonji sewa. Obulambuli butia. Bulonji. Emini mojigamba chi. Emili mojoja bula. Nga ndobo wede mwe subi. Uwa, akasawo kanyambali denga haba sama. Akasawo yode domo di. Akasawo, omulite tunagu yola tutianga tuli mugavu mende. Itayagala tufundi, itayagala tugagawali. Mbuli, takulinya. Amanya gange, pitibwa che yune isa. Che yune, salamu aliku. Wa aliku, salamu. Uganda, emiaka nkaga mugu munga yefuga. Ojirabo otia. Chichi, era bachi abanunu, la bachi abajamu wavu, oba. Tebaina bwavu bwatu jamu ate batubika bubisi mu bwavu ati lwaki gokulinyisa ebintu n'ebintu okubula no muwendo gwe ebintu okulinyisa ebintu no muwendo gwe ebintu okale okubera n'ebintu okubula tusobola kujja no gamanti ekintu kye tubale tukozesa bitubale tukozesa ate byo biveewo kati ffe tunabete munawa mutunudde tutya okyegeera ayensonga wojja no gamama ndaga veewo Muno n'obutonde bw'ensi. Muno n'obutonde bw'ensi nga kibadde kibeerawo. Which means nti obanga tugamba naffe tujja naffe bangi majority namba esinga tesobola kukozesa gaasi bw'oba otaddewo oba okitegeera. Essaawa zino tutunda nkoko tutunda nnyama naye ogenda mu lufulo ekibuzizza ennyama ekibuzizza enkoko ebisolo byonna bagamba bikola ki? Birwadde. Kati teri kisolo kiyingira mu lufula. Enkoko ziizo babadde bazisapulayinga babadde bazigira babo babaguddeko emisango baba biyinzika bazze emisango kati iyo gundi kampuni namba bagigaddewo gituwulira kati tunakola tutya atenga gavumenti yani buddeyo neyimirizawo ekintu ekyo kuba kati nayo nga iyo nga naye omusolo egufunamu mwanga abo batasobola kukkiriza kampuni olw'okuba kampuni ewandibwa abaachi abana abatuwola bayi so amefuga gubotyo bogalaba gali muchi amefuga te gali muchi gali mu kuga tubise bobis gatubise te tuchagaganyirwa mu fe banansi sabo tuyanza tuyanza kale sewo obale nyondoza obubaka obufunye bulungi nyo chintu che bayita amefuga ndozo okitegera bulungi nyo MTN momo yateka mu nsimbi na kugama nti ha kati nzize wanogula engege ya lero Merchant code, when you got star and mukaga town, you start at hash, yes, erese. Omanche kusabiengo geno gulengege esabiechi. Teka mu kodi ya femu, tanu, zero, musambu, musambu, zero, sasule engege, ngachiwede. Yale ro, wendi! Kwe! Nze gulengege, rero, yale ro, yale ro, yale ro, yale ro, buli jomplira yale ro, nenga simanyi, yale ro, aha, kaluba yale ro, kambi tegere, mami. Engege wamma uliotia ngende sebo uli bulungi uli bulungi je baliko kale nawo je bali banange ngo uli kirungi yakula bisango kyali muto kugambye wanji ogona manyiga mama manyiga mama uli rakulinya
Bambita Karo. Karo. Karo no gambaji. Ndiyaho. Ndiyaho. Warugamba raku jotu ndengege Kampala. Naruga rukunjiri. Rukunjiri. Kunjini wa gambaji. Tibi nishomu. Ya mawe. Owe rukunjiri. Onorio mchiga. Esebo. Mchiga bangamba baba bakambwe baba na amanyi. Nembu mwane rafu vitufu. Kwa kontrola ya mawe aibambe na ingira wewe mimi mojita mla jiti mimi masimivi simivi chino chitegeza chinti ya lero chitegeza nti yanja urokubirala yanja urokubinyanjebirala yanja urokubinyanjebirala okuoma kwabyo ka price kabyo cheche cha lero buli omu asobola. Bana Uganda ekyennyanja kino bakijumbidde eya leero bajinona? Bajinona. Bajinona. Tubalina abawerako. Mubalina abawerako. Esebo. Okay. Ali munsanyusanga mukozesa momo. Gwengambi oba oyagala gula kyannyanja onyigabunyizi sitaye mukaga 5 6 3 #yes. Asoba n'okikuweereza ng'onyiga mu kodi ya femu 5 0 7 7 0 ng'osasudde engege ya leero ng'otwala. Uganda eweza emyaka 6 mugumunga yefuga. Amefuga goga manyi. Nga Uganda yafe. Sijia kulimba. Kumiaka nkaga mugu mu Uganda jewe zanga yefuga. Gwe inako ongemeka. Inako abiri musamvu. Abiri musamvu. Nesewa. Kati ya ujia satu. Kusaze konge satu. Kujange jenina. Wewo. Wewo. Tejinda vika. Jukula Uganda voli baby nyo. Okay, Uganda ojiraba wa okuvale tuafuna obwetu azo. Oba okuvale tuatandika okwefuga. Okuva mu nkaga mwebiri. Okutuuka kati. Ojiraba wa mumbera yonna. Nze wendi sangi dene wentu usiza siwavi. Siwavi. Wanze njitambula ya Mburunji, nene mirembe. Nze nganze sina chichinta ataganya. Mbozo okudia kwa embera ye bintu bya febiri nya buli nya. Amen. Nsaba okkirize otumire ku bantu bo bonna bakasoma bo wengege ngende. Ntumira ko bakasoma bange bona bona ababagira kuya lero nabakozesa momo momo nungi nyo lero omuntu wagula wano tamenyeka tumulagira bulagizi fini nasindika sente nga kiwedde ne ntumira ko boss wange ne manager wange n'abalala bona bona. Nianza nyo neanzege ya lero. Boss. Ha! Uli otia. Ndivulundi sebo. Munda bikiro kuba ne senti. Ela ka senti ya kweka ilo kalawo. Ya malayo. Bigenda bitia. Mintu bilundi tebili na buzivu. Zemboli la kulinya. Namanya linya liyange ni prose. Prose. Na unolugalu kunji. Yange ni ndugalu. Mufana na muko. Ela. Gili muko Luganda. Chiribu etichu. Biana mumu agala. Na buli omu wabero ni mwalo ndola mune. Hati onzo kwesa ngagole tenge geye na atunda. Ngatena jamu ebienda yono. Ela. Ndo zabie vyo. Webiri. Okay. Uganda. Kumiaka jeweze. Nkaga mugu munga yefuga. Gwe ina kemeka. Eya nge jendi na. Eyo joina. Ane jireke. Bachala tebogera miaka jamwe. Jireke jireke baby kankusune nako. Hello. Yeah. Okay. Uganda gojiraba wa kusanyu saa. Abalala tuba deyo nga baka. Boru kaba baka amba biganyi. Ya yanga. Bana ye bintu si bibi. Bintu era bya mpola mpola. Bantuba. Bainzo kugamba bya yanga na yanga. Ye mwenyine bwavuga Uganda. Na ye bimusobera. Batawo baino okusasira oli kutuvuga kuba naye aba akwata mpola mpola alaba embeera nga sinyangwe. Nze ndaba tebirina buzibu. Tebirina buzibu. Lwaki totumira ku bantu bo n'engenda? Ntumidde ba muzeyi bange, abantu be nkola nabo, n'emikwano gyange yonna. Yebe. Olulenzi tolugyemu awo. Nedda. Ndabire. Boyfriend wamwerabidde. Boyfriend omutumidde. Simuina. Toina. Olinda chikwengera bakufuuka ngege. Nonya. Ononya. Mama ndi wano sikubye. Wanje. Nkukubye. Baga kunega tako. Ati de mukazi. Oh mugaga. Oli bulungi. Ne bulungi. Jeba. Kale neje. Genda bitia. Birungi.
Eminimo jigamba ki? Jina tabu. Uli mbachala wano babili otude waba nyoko. Baba, wana danze ndi kasoma. Uli kasoma? Yes, sir. Unonye ya lelo? Unonye ya lelo. Ha! Umajinga wetu kolera. Kola? Kola bulundi. Ni ye koleta soko mbuli? Eri fitting abo chulira kabela flesh. Flesh? Oyagala osola twala no baweleza ku simu sibya akashi nto ino kumala ko jana sente sibwe chire ukitegera esebo waliyengo ina sente zo ku momo manyantu wanofuna engege ya lero ya lero bojo ba wajiri dedda iri nyagwani amta Augustine Augustine gwe Uganda ku nkaga mwogu mwoi na kemeka naka abili mwetano abili mwetano esebo olaba ojikolede mbyo ino kola era yo government yakolede byo ino kolera Government egeza ako na yenga bochimajo muntu tafugika na yenga teina buzibu. Okay. Tuja tambulira nga bweri. Sila bako chigendo tusumbuwa nnyo na ye just mbera nga bojimanyi tulina okwebeerera mu kitegeera. Kati tugezaageza ako mpola nga bobimanyi ne tuyiyayiya mu kubanga tulina eddembe lyaffe okola ky'oyagala. Kati bw'obanga tokola ky'oyagala tusobola gyeyagalira mu. Kati koko kwefuga gwe tulimu kwe myaka enkaga mu myaka ja. So amefuga gwo gawulira ngo gafiringa. Gafiringa nnyo kubanga nkola kyenjagala musawa jenjagalira mu kikoleramu wenjikolera baba. Okay. Esewo. Ndozo kiwudde bulungi babala batambula ne babala mu covid babalanga essanyu bali na buli kimundoza bali bulungi nnyo sajja babukya. Ogira boti no chwi nogena. No bulukira mu mubucha. Ndi mbasajja abanyama wano no munyama noli munyama ne kansoke ndozo omuto nja kumala mfuno omukulu lyotya. Yeah, oli bulungi. Jibale. Omuvubuka omuto kanawe naba wala abaganti. Boyfriend wanga atema nyama. Mwanji. Mutema nsava. Gwani. Ampita asimwe Isa. Asimwe salamu alaikum. Alaikum salamu rahmatullah. Uganda tuli mu mefuga. Miaka nkaga mugu munga tuwefugo inakemeka? Zeni ne miaka abiri mugumu. Abiri mugumu. Chitegeza na jikuli mugongo. Uganda gojiraba wao, jifiringa, mefugo gafiringa? Vyetu aviva koda. Wachi. Temuli vya makulu vyetu labamu. Yeah, yeah. Ha, gwetoti ya denja. Siti ya denja. Wanji? Vila labia namu vikole na ye, oliotia. Jetuli baba, ogamu otia baba. Ndi bulungi sebo bintu bigenda bitia. Bintu si bibi. Mbulira kulinya. Kauchi Sulaiman. Kauchi, salamu aleku. Waalekum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nange nzali boxa, mwebale kuagala Uganda, mwebale kuagira MTN, mwebale kuagala Pale FM, mwebale kuagala Momo Nerigo Paints. Bintu bitambula bitia gwe uo. Wae, bintu katena kuzi, bintu biafuka, bia mpola mpola. Kwange inteza bei, tezichala biki ya kwe gambe mirimo vyo. Nabi ya kwe tetenkanya, kwe tetenkanya. Kubogome ikiriza woka. Na yengi ya tebicha ina pulani yeri yao. Tebicha ina pulani. Aa. Tuli mefuga, bisera vya vibe ya mefuga. Gwe, oinakeme kaku nkaga mwagumu. Ine miaka asatu mwe vili. Asatu mwe vili. Yeah. Aosibu namba lila mune jisigano za abili munane jimuli mugongo. Mm. Uganda ojiraba wa eku ubi etia era independence oba mefuga guoga feeling ngotia. Muganda wanga mefuga tuli range chipia nyo kubanga de tuina chifuga funamu. Hey. Tuvuli ya uli zuwe rubaru zene rugenda. Hey. Te tuina uzivu. Okay. Hey. So mwe mwasigade kubera ubezi. Tuwe tubera ubezi te tuina antia uba. Ate vitu gasa nyo chidi yao. Okay. Suli umu ali agumie mune. Eda. Gumi haba vubuka. Muna haba vubuka wanangi mba gumia nyo. Kubanga. Vitu vye naku zino sibi yangu. Na hebuli umu ina gumira uoli. Uoli nywezo umurimo gu. Okay. Chemba kubiriza haba vubuka tuino kwewe redamu. Sibu tuyanziza. Kari sewe. Webali nyo webali le dalando zom saji omulabye embuzi, eyente, enkoko, chibumba, nsigo. Pyo noja bisa anga wano zena nyinga tedula. Chikudanda evening drive ama inja tulina gali gali ageda. Nejambi ya za fezi. Aine jambi ya ngamu enda bazo nazi koza achi. Ye. Minimo jino jitu wabana. Minimo jitu wabana wembona. Negwe kalo olimusanyufu. Ito inana chobanja, uli otia. Jendi seka, nivulunji sebo. Obula mbu gamba chi? Obula mbu goya gara. Mini mojoji gamba chi? Mini mojita ambula na ye mpola. Mpola. Ulira kulinya.
Nini ya mamita amanya. Otema nyama ukulachi? Ni musajia mtemi wa nyama sewa. Ah, sajia mtemi wa nyama atanyi rida. Hmm? Amina, saka mkama. Miaka nkaga mungu mungu Uganda jie inanga yefu, goba jieweza. Go inake meka? Inake miaka ndoza, nina kuweza ake miaka. Ninako nga vili mumukaga. Ninako nga vili mumukaga. Abasajia tebasa la miaka, eraji ejo. Inza nukuba wekuziza, olukuba olaba anti abantu bakula. Okay, Uganda amefuga bwe tugogera ko golira chimuli. Amefuga mpulira bulungi. Kubanga nene emirembe ya denga embera yenfuna, yenfuna bi tebisibye bide bitambula bulungi. Na era katonda yabawo. Okay. Nemirembe nebaza anti nemirembe jange ensongera nembe wakanengina nenkola. Nenze one kenze nako. Amina. Okay. Era nebaza kucha Uganda kubecho mazima. Amina. Abaka aba bagumye ngumizaya abantu bali mukukaba bulisawo. Omuntu enango okaba okabala nsonga nti birozo bomanisete ogwaje chusa. Okay. Manyanti katonda jali era yakulabirira. Okay. No nyate wesiga muntu enanti guna jakunde tera jakunde tera. Ah. Naba inate bayina nyone bakwesiga mukama katonda. Okay. No tesiga muntu ena yenna. Amina. Tinizabu tuyanze. Amina baganda bangu. Webali nyondo za msaji omulabi obo bako obo. Msaji oyo alika mtiktoka. Esanyu lialina ya gamanti. Oloku banga at least alabanga aveka mirembe achitegeza wade katonde chitibwa. Aha. Kende za kufai bunze kufune bulungi nyo mbulile kumanya oliotia. Ya njidi sebo. Uli bulungi. Ndi bulungi sebo. Uli msanyufu. Bwentyo gwembera nti munaye katonda yanjagala katonda yakwagala ogira no utakathupu kenyama obisigane no bireka iya anti wabaya gadde mbulira kulinya inya bampita chinji samu emirimu kigenda giti emirimu simi bi ku Uganda myaka nkaga mugu munga yefuga guweza kemeka nze mpeza ke myaka 28 28 ira chenyumiriza munyo ochenyumiriza gobanji njaba tasode kitukako atenga nze sobodo kitukako ate mukama nanjagala. Nanda bisako na bulungi okusinga kubalala wadiri abansinga naye nange nina binsinga alogwe nani ngamba agoton singa kusinga ngo mleka yakati ku myaka nkaga mugumu ere kyo kinyizo kwebaza mukama nga moto ya fwe gamba kubaka tonda nsi yafe. Okay. Mwe baliza dala nenda banga kugamba jantu alankola ki olaba yonge kitanga alankiraba. Bana Uganda angaba singa bawedde mwesubi ndi kaga mugumu amafuga obogera kumefuga agamba twale atwale gogategera ngategera kuba munnaye omuzadde wabaya kuzala abaya kuzala oba kulabiridde batakulabiridde yakuzala ugwe yakukola asinge yakujjamu ekyo no chikulu ha kati sono olwecho wadembere tunyige kya wadembere tunyige kya ne kino kye kyaffe. Okay. Kye kitulunze kye kitulabidde ko tugenda tetugenda kubukira mu America gye tutali. Okay. Tugenda sigala mu Uganda yaffe. Fenga feffe abalina okwekolamu omulimu ne tugizimba gumi abawedde mu essuubi bagume fenga fe n'abana Uganda tulina okwetegeera. Okay. Ne tumanya Uganda y'abaani. Uganda si ya Munyarwanda, si ya Muna Kenya, si ya Mutanzania, si ya Nigeria, oyeye no mugwira jobuzia. Fagenda tuleka mufenga abana Uganda. Okay. Era okweyagala kwa abana Uganda kwe kugenda tumbula Uganda n'ogitwala maaso. Amina. Naye wetunate tukoze ekyo. Kedi agenda kuyimusa Uganda era bonna bonna betwesiba kutubesibirako bwereere. Okay. Omusingi gwa ffe ng'abana Uganda. Amina. Fe Uganda. Amina. Fa abalina okulaga abo abajja mu biseera by'emumaaso. Okay. Kino kye tukoze namwe kye munotandikirako. Okay. Naye tunasubira ow'ebweru ajje okitukolera ngaffe kitulemye tekisoboka kiringa ng'ozaala omwana n'omulekaawo era bagenda bonabona bajamula baba mulabi bulabi era babu asigalawo abamulaba bo bajamula babulabi nebaza buli munayuganda inayenda waali anyumirwa amajaguza gano wa dainamo batainamu yeyembera mukama gye yateekawo. Amina. Ya. Tuyanze. Nange ne yazo ngambi gwani. Sako nze chinji samu. Chinji kamocha. Ah, kamocha chinji samu msaji omulabye. Ah, ha. Eh? Olikiria. Tulimefuga myaka nkaga mugo mu Uganda nga yefuga na ye gwogala bwotya gwenga gwe muna Uganda aliyeyo. Omusajja omuide chinji akugambye. Ekisooka ayina eddembe ekyokubiri ali anywa ekyokusatu Katonda amwagala ekyokuna gwe oyina okukola Uganda. Uganda yegwe era gw'ogikola so si mugwira. Okay, daddy sense okulaba otya nsula bulungi osula bulungi yes mbulira kulinnya
Haji Sechanda Hussein. Haji, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saba Allah akuze Makka ne Madina. Amina sabu. Amina. Yes. Ateno murungi akosa mume ragwe ayagalo kulie nyama wano. Babu kubika simu ngomgo wae ntieteke kumomo. Nti yesi. Okakasa bukakasa nti nzize jigula. Emini mojigenda jitia haji. Bitundu atana tano kuchukumi. Netu gendira u. Gendira u. Yes sabu. Emiaka enkaga mwogu mu Uganda jiekola. Nga tutufu nyobwe tuwaze tuvude matuale gaba zungu. Ulinake mikahaji? Inako nga nkaga. Inako nga nkaga? Yes sir. Eh! Baji tuwa woli. Neda. Mwaka wali obula yogumu. Yes sir. Uzaribwe. Yes sir. Ojirabi yoti okuvee yuyo naje tuvude mungu. Kaga mwebili okutuka kati. Kale kugama mifuga. Galinge chenyume. Wewa watu gamba nti tuwefuga. Eh. Neda. Tuwefuga? Ah. Luwaji. Ni mpiso situsovula jukola. Hei. Amateka gonaiko tutambuli ya gabali. Ololimi tulimuruguira. Kati ya utuifuga chitata. Yes. Tukoze tutia okulanga tudda kunono ya Uganda. Tejichada yo. Tejichada yo. Okusoka averu, batu ganti tuba wade mwefuge. Nene valete nkola ya avwe. Obuavu, induade, bivatu tegerira. Tejichada yo. Atu kati tufugwa na buvyo kusinga. Naruli ngabacha atufuga. Yes, sir. Tulibu binyo. Tulibu bi. Tukolechi okulanga tudenguru. Ha. Okwetereza kwa fyo kudenguru. Sicha angu. Sicha angu. Uwede mwesu. Rianzi guamu. Kuwanga nuru nako kurutegeka. Ate abatu tegerea lubera luachivina. Mchifoto kubanti lwa guanga. Nubaluwa chivina. Fulaga ya guanga. Hey. Si fulaga ya chivina. Atene mbudabuda yaru. Tebacha atimba chivuga. Hey. Eda kuminimbe jensambu. Ngabati imbe chivuga ni chaka. Nolaba independence. Yes. Mm. Nogabula bagabula. Hey. Buli muntu inanga manyiti independence. Yes. Misiri munga tujitana uhuru. De. Uhuru. Yes. Uhuru de. Hey. Amefuga. Yekati ha. Chovula nti atete bacha jitegikira na mchivuga. Bajitwala keyo mchalo, abantu Ligani. Checha alimefuga. Tunulubanga lunakuruwa minister. Na wakungu wa government kunyuamu. Nego muntu wa bulijjo neda, neda. Gane gali mu Uganda, ticha asobola jikola. Ketu asobola jikola. Yesebo. Sabu tuyanza, tuyanze gihaji. Kari vambi. Wabali nyo, wabali redalandoza embero jirabye amefuga. Uganda 61 miaka nkaga mugumunga Uganda elimbwetu waze. Na endo zebigambo biulide sibia fe nga Salamu TV, sibia ngengali boxa, sibia MTN, sibia Legal Paints, wabulabi haba na Uganda haba nyigirizwa. Gwe chikuatako, boboma nyiti independence, gwe event manager, jitimbe, egwanga limanyenti echintu chichariwo, event manager wa tekera egwanga. Damoti imbe independence. Ngabo ya vila angeda tudeo kunono. Budget ojiuli laba. Tupacha ajiuli langa luli. Independence. Tupacha ajifiri nganga luli. Luache. Hivyo nate mubi ebuza. Namo temume nyabantu. Bantu mubawuli rize. Mukolevyo. Evi teke duo kolevwa. Kwa gazaka ungeza kaluunyi nzena nyinga tedula. Nkoze nasa nsibu. Munta jali yeyo. Majidu jali. Akila mule jali. Nabalabo na busulwa. Jokuta musinka. Na kumara kumina mpera. Vela bulunji. Weraba. Waani ekutuzi wako satu hash okusasula ne momo kwa bwerere MTN momo ngabali wa mune card to redeem your reward Regal Paints, even the walls like it.